Omusango gwa kawa kwe yatutize wa mukama ngutusa mungudo obutagambika Obudo bw'abakazi bwa kikoli mote bulabo omugagga n'omwava enjawulebula Ensoma n'atasomye bakava nnaku Omugumba n'omuzadde basinda nnaku N'omukadde yamaledde emirimu gye Wadde abatonga mmwe bakabiri nnage Omumbejja n'omuzana enjawulebula Daraba kazi twalaba okufuuka abaddu Ennaku y'ekikyala gye njogerako ku nsi ey'okufuga omusajja emmembe n'ennaku Obw'obuyinza bwa Mukama ye yabuba okutuvuga okutuusa ensiiro eribengera Kale nno we ntuula n'entegereza nze ne ndaba nga muli ensi eno yafuuka ya nkalu Bw'obeera omunaku bwe tufaanana we sasire kubanga munnange tuli munnaku Nze ennaku eyange bwe ngitandika okuginyumya osembera kumpi n'enisetula Nagitandika mu buto nga ndi ewaaba abakyazika eyali omukambwe ennyo Buli kalimu ka kikazi n'akatasaanira nakakola ng'ate n'ebbeere eterinna suna Emyezi egyasooka twali mu mukwano tekulabwa ne ndowooza nti mponye n'ennaku anti nga buli kye njagala ndaba kirabe eby'olususu eby'ebbeeyi nga sibijula olugoye lw'essirina ate lunnakolwa buli musono gwa ngatto ne nguyambala ne ndya ebirungi ne ng'ejjo kwenkana ebbiba leero nkugambye ne njagala okwenkana empewo nga bwe ndaba amabungeetaani neesekera Sistania Kongola Omusajja wangoye yatandika mpola nzo kunjolonga nendi bajali ngata chandaba Nasoka nendowooza munti oba luto leero amunjaya nesirika nga simunyega Naye nno we nazaala eky'okunjooga tebyakoma natandika okunkola bye siisobole Yankola bingi ebitekemula mu kunnemya ntere mubiira gye yeetaaye Abakazi nasomba b'okumukumu ne bavuma nga nze sinyega ntunula bbali Nalaba gye yeesusse ne munenyako ku byakola yeddemumu ebyo ebitasaanira Bwe yankuba emiggo kabula katanze kunzita kye nnava mbisiba ne neenobera Kansira wa kitange gwe nnali ndowooza kunjuna naye maama n'ebinsobera kitange ne baganda bange babisibisa ku nnyindo kubiza mutya Ebakooye n'obusongasonga ow'ekikazi ow'ekisiro obutasaanira baba ewaabwe n'abasibula dda nti n'ekitanda gwe nnali nsula kyafumba dda Oyo mmange ye yansasiranga ng'obuvubuka ku kyalo bukuba budiikudde Naye okubiza mutya gye nnava ku lwange n'akisanga nga kizibu Bwe nteeba okudda gye mbadde nnabye omusajja gy'akuneekola ekigenyi N'ekyamagezi gye nnasalawo okwegudde wa ssenga wange eyo Ssengange n'amusanga mutya naye amagezi ge yampaka butadda mutya Ge yampaka ek'okufuna akalimu n'abasajja banjagala nja kubafuna bangi Kansira wa singange nga terera Ennaku gye nnasange wa ssenga wange terabwa nze buli lwenji nyumya entonye sasika Buli muntu wa mmakana n'ekikka oluto kubanga buli ekisoba kisibwa ku nze Oyo bba wa ssenga n'afudde mbako okunkuba olw'okuba nnaga
na chali ayagala oyo sengange na pala na paulu amanya chate bawa ayagala mfuni na bana bomagane banenywa kukamala nzole mmere jendya songe mirimjo mu makaba jindekera kuola vetene mbuza wakaze misiba nekalimbo wenkoko na yenze mwera kalingo yeza winga zenzo zana yesa buni ya yuze zange kaba munyima nganjo se sabe papa line mekunya tena vansa wa mukama na mpuliriza kwe kunju na nefuno muwala na jampa pula na yama kezi genya pagali marunji kakumpu nilomuli mutandi kupula no mulimu gwena funa gwena masuga ngandi sitafu mubala mwa uleria ngandi mubala mwa uleria baganda bange nalabo obunako obutagambika uli musajja ya janga na tigati gokukamala ngate bonyiga okubejjako ne bavuma nti kirabe ekisiru omulimu gw'ebbaala nagwo gwatama kwe kwenoonyeza omuzige emmengo mu katale n'ennyingirira omulimu gw'ebyennyanja ogw'ebyennyanja kwonna kukola n'emmatira ensimbi n'enzifuna zaali nnyingi nazigulamu ekibanja n'ekizimbamu eriyuliti buli ayitawo n'alyegomba kabuli kalungi ng'etuusaako mu bujjuvu awatali kujula n'akanyamba bwe nnafuna ennyumba n'ensaba mukama okunju nate funiyo omusajja tube babiri ne mukama nampulira nannyanukula kyokka omusajja gwe yampa yalirunkupe wabula nga buli kyayagala nga nze ekimuwa empale n'essaati ne mmugulira n'omugogo gw'engatto ne mmugulira yadde sigala gwananywa nga nze mmugula n'erupiya ez'omusolo nga nze nziraba nga nze gye ndowoozaamu nti nga bwe nnina obugagga bwange omusajja omwavu nze nnamufuga nalowooza nga ntyo ng'ataka obutonde ng'erabidde nti buli kikazi kifugwa nnume n'erutolo wange onookalyako obutonde kadduka natandika okunfuga mu ngeri nkalu yasooka kuŋŋaana okuva nga waka olweggulo okulaga mu mikwano gye nali nnyumiza bwe yavaawo n'omulimu gwe nnali nkola yakuutamwa nga ayagala mbe waka nneeme kukola balowooza nti gye mpigira nkwanibwa bandi tokundobera okukola kyampitirirako baganda bange kye nnava ntuula ne mmumatiza mwattunkimanyi nti gwe mwami wano naye amaka gano omwoli nze nnagazimba n'olwekyo nkusabaawo singejja ebyoba oyogera ekyokundobera okukola oba weeraye kubanga singa saakola na wano singa toliiwo wabula nze kye ndaba weekyanga okukola bw'olaba nze by'okukola gwe tobyagala baaba oli waddembe okunoba onviiri bwe nayogera bwekyo nasunguwala okukamala ne yeepima mbw anti ayagala nkubi nze nankola okuba omwange nefungubira okumuvuma n'ebikuntabye ne mmusiibira n'akalalyako okumunyooma n'enkatema naye maama olw'obunaku bwaffe n'amaanyi g'ekisajja tunda ge yabawa omusajja yankuba empinnya n'enneezira omusajja yankuba empinnya n'ezinziisa n'ebikunta bye nnakasuka n'abisa n'ayolesa amaanyi katonda ge yabawa kale okusinziiraku ebyo bye nnalabako nnakakasa nti obufuko obwaffe bwa mu butonde kyetuva tulemwa buli lwe tugezaako kwewagaawo okukaka abasajja nti tubenkane kati bakyala bannaageeza ekyendabawo obuteerumya tugendere ku ekyo katonda kyetuwa bw'ofuna omusajja gwekola kimu mukondere tokakamu ekyo kyatayagala omusajja buli kyayagala osaana okimuwe kubanga buli lwogaana ofuuka mukyawe bw'owaganya lw'oluusi ocungwa bucungwa ate bw'okola emputto osambwa busambwa kale abakazi twalaba okufuuka
Aduh.